Zemagani ndi musiramu, lwaki ndi musiramu. Kuwange ndini zona, nzusawa. Kurukutano ndi musiramu, kurukuna ndina ababa jaja, kurukubiri ndi musebenzi ndi. Mande ndi mkatulichi, kurukusatu, wana wawokana. Ah, wanaye. Manyo wale ulo nako lusembe ulo wa idi. Idi adhuha ena SMBA elibwe naku satu. Na icha sinzo kula mauli ye minister otafiire. Minister wa internal affairs otafiire. Yavudeo na itibwa kumuzikiti. I think all nakasero. I think nakasero wemba sera bide. Amauli akatambi kekata ambude. Nga atudde maso g'abasiraamu nga basaala nga balinga gwe basinza abantu abasinga baamunenyezza ne bagamba ne otafiire ye talina buzibu kuba omuntu yenna wajja ewuwo gwamu entebe w'okutuula okitegeera ekitegeeza mbuno abantu baamukyazizza bwewe baalabye watuufu waalina otuula ekitali buzibu okitegeera. Kwa abantu ambage kani yandi yetabe gwe mukusala kisoka edini y'obusiraamu ndoza ye mwe kyasinzo bera conservative bwe yandi yetabe mukusala ate abantu bangi bandivule ne bamukastigating alwa kitaze ebbali etanakiriza shahada ekyabadde kituufu kwe kumutuuzaawo okitegeere ekyokubiri otafiire ndoza y'omu ku baminisita ba government abali fane in fact ne wobanga tuyagala gavumenti yo yinza mufunamu akatonotono akekisa kubanga y'omuntu ndoza ebbanga lya savide mu gavumenti tannavayo kubeera so radical ng'abaala obali wakuba abadde ate nga asavize mubifo bingi ebyenjawulo tannabeera kuvayo nyo radical of course awagira nakyemalya naye tannavayo kuvayo nyo radical nga abantu nga bakale Kayura abantu abamu nga batumukunde bavayo nga boga ebintu bwewaawo bamago ne bavayo ne bapozinga ku gavumenti abantu nga bamama mbabazi waliwo bwe babeera radical naye otafiire kizibu mukwasa yabeera mu bintu bya kusesa yavuddeyo n'agamba mbu ye musiraamu kasembeeka n'akatambi si mukama wange furwa yino n'omuzindaalo gugwo Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Basiraamu banange kwange nange ndi musiraamu bw'okkiriza mu nabi Isa oba musiraamu oyogerako Muhammadi ne Katonda omu so nange ndi musiraamu salaamu aleikum warahmatullahi wabarakatuh nsanyuse nnyo okujja okusaala nammwe ku lunaku luno omulundi omulala heti kamugujukira twasembayo okusaalira wali mujukira naali nammwe zembagani ndi musiraamu lwaki ndi musiraamu kubanga eddiini zonna nzusaba kulwokutaano ndi musiraamu kulwokuna ndi n'abaaba jaja kulwokubiri ndi musebenzi ndi mande ndi mukatulichi kulwokusatu bana bawokana eddiini zonna nzisaba lwakubanga abantu b'enkulembera katonda be yampa adiini zino njagala omusiraamu bwansisinkana mukulu yensiime kubanga sisinkanye omusiraamu munne. So otafiire nga yeyoyo otafiire talina buzibu kwekisooka in fact yavuddeyo n'ayogera ku kukwatibwa kw'abasiraamu na buli kimu nayinza oluusi ngamba kuba otafiire is a high ranking member in government kinayinza of course nga politician yenna yayogedde mbu teriba abasiraamu bonna si batujju biki biki naye political will yeno government ekituufu ekyaddala ku busiraamu balinga abatabwagala kyekyo ekyaddala politiko weru ku busiraamu eringetaagala busiraamu so kyeyinza okuba nga yakyogedde with politics pafe ekituufu tukimanyi ku gavumenti eno n'obusiraamu naye nga ki ekyokutuula mu maaso g'obusiraamu otafiire teyakoze ensobi kuba baamuwadde entebe si ye yagiwadde n'agiteekaawo okitegeera ne speech gye yakoze walabe ng'olaba era naye erifa ne bambi
Oshitegeze, zisekyo kye nalabye ku yidi eyabaddewo n'ebyakoze amawulire.